ijoro bamaranye bayishaba leta 15 bazabanya Uganda kubizire kukura karu mureke kwikiriza president witaka tushaba yacha sante bazileta tusivye kanyo kazanga bazileta muzirye ni sente zanyu konke chokora ni mukimanyo mu box ni nyenda ryoro mu 7 tumwereke ntuza kumutera karuru kandi chokora ni mukimanyo wamara kutikinga otaru kaho sama hao akaruka ukakule wamekana ukakule leti emoga makamira nyine binji konka kako gariza kazi daro makamira wanyakamwenji mwara unanga wanyakamwenji people power our power NUP everywhere ikumi wa mwetabu biranga umunyankore ya Shazrim umunyankore ya Sao mwere mnonga bobi yanga mriho mwere mnonga kuisha a ejimirale yokubanza yotuko zino mjura mwere nyo mwere eda ogu ya gamboru nyankore wanjiro na yarma hakimbezera Uganda mwamanyi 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 nange mwebale nyo mwebalire ddala okubetonya nemuze polisi eriwali eganya abantu okujya abaana bakwera babagoba engudo bazigadde naye muce mwebale nyo mwebalire ddala tumanyi nti ekyokkola mukimanyi abaana bekamwenje manyi nti abaana babatuusako mesiji yonna manyi mubadde mufolowinga tumanyi bulungi nti ebibaluma byebituluma tumanyi nti bemwagala naffe bwetwagala naye tubadde tulina okutuuka wano leero mutulabeko mumanye nti tetwapowa era tetugenda kupowa nina bingi nnyo ebyokubagamba naye saagala bakuuma mu nkubaafu so longo okusooka abaana bekamwenje nze maze ebbanga nga nzija eno ngamba kubira emiziki nga nzija mu geto zammwe nzija mu kilabu ne tubeera fenna era manyi nti nammwe mukimanyi sina njawulo kuva mumwe twandibadde twogera bingi nnyo naye saagala mugendere just ku bigambo njagala mugendere ku bikolwa byaffe nze ndi wano kurepresentinga muntu wa bulijjo manyi nti abaana bangi muli balimi muli makasooli naye kasooli wa sente meka babagula abayisi tuteekamu kinene nnyo ate n'emisolo ne bagibateekako eno kamwenje emyaka 3-5 Museveni wabadde pulezidenti bangi mwenamwena baali bato obaeriawo bangi temumanyi tikamwenje yali peta nga Museveni tanaja okusinga kati Museveni wabadde oba emyaka gyonna eno kamwenje yalina treni nga madamu deputi wabagambi ng'egenda kasese ne Museveni ye ayagala kufula bantu sibasilevu ayagala bakumanga baavu treni bameka abaana bako training eyita wano 10 naye nga leero mukiraba weeri wano ebyuma babigyewo ye Museveni afuba kumakinga sure agagawaza famire ye naye nga bantu bona bona bazemereka eno kamwenje it's a very rich place wano kamwenje waliwo ne damu damu gye bayita bagita mpanga damu ne bantu bameka balina amasanyalaze mu kamwenje ate abagalina bagasasula sente meka buli uniti kati ekyo njagala kibalage wawe tuli etwogerako aga n'amazima njagala kubabuusa amadwaliro gawano go gali mu eddagala amadwaliro gawano gali mu eddagala abasomesa bawano babasasula ku tayimu nemutunda ente nemutunda kasooli nemutunda ettaka nemuwerera abaana abaana bafuna emirimu kati kambabuzo yesu mwogende ku kirombe nkimanyi nti mulina ekirombe kya limestone wano wano waliwo factory ya limestone
abatwala butwazi abavubuka bano muyina emirimu so byenjogerako agana mazima byenjogerako bitufu ate saagala kubyogerako bwogezi kuba manyi nti Museveni buli wajja wano n'ayogera usual things eri abapolitician n'ayogera eri abapolitician 35 years 35 years 35 years nze abasinga wano mbasinga obukulu naye nze nange Museveni yajja yafuuka president nga nyina myaka ena abamu mwali bulubuto abamu nga ne bamama bamwe bakyali bato naye kaakati tubadde bwe tuti buli mwaka buli mwaka buli mwaka buli mwaka bwe nali ndi muto twali tusekerera Zaire nga Mobutu Sese Seko abafuze 20 years twali tusekerera Zimbabwe nga Mugabe abafuze 28 years 25 years Museveni atufuze 35 years aina kyasobola kugamba bantu naye atagaoza famire ye naye kamba buli nekino nze at least nina bakyali bange bava mu Western Uganda era nzija manyi ekigenda maaso mu Western Uganda ne bogenda Karamoja bogenda Busoga bogenda Arua bogenda tobalowooza nti buli muntu avawo mu Western Uganda ali bulungi balowooza nti Museveni lyabba Karamoja gold gwabba Karamoja aleeta n'amuwa abantu bali mu Western Uganda naye nga si bwe kiri ne wano mubonaabona Museveni yeekakawaza ne bakyali be abatono bano ba Franka kimanyi mikwano gyange naye njagala kubabuulira ensonga lwaki bagambe polisi Museveni bajja wano basasula abantu bonna bonna jangu olabe Museveni ne baba wa t-shirt abeerere abaana abafuza ne babateramu amafuta bwe nzija wano bateeka polisi n'amagye tebaagala njogere nammwe lwaki batya Museveni atya nze nali ndowooza Museveni genero Museveni fake genero kubanga atya tetetulina mundu tetulina byambe tetulina mayinja nebwe tujja batya sawa zino tuwanyisa bulwadde naye laba zi patro eziyimiridde wali amaanyi gali mumwe tebatya nze batya mmwe bamanyi bwe nayogera nammwe nammwe mugenda kugulawo amaaso kati no bali mu buzibu kubanga maze okwogera nammwe manyi ti abantu bangi babalemesezza okutuukaano naye njagala kubasaba mmwe abasobodde okutideri bangi bayimirideri kubanga batya tiyagasi bangi babatiisatiisiza bamanyi babakuba mbooko naye njagala kubagamba tebasobola kubalemesa kugenda kulonda ebokisi yagenda okusalawo so njagala kubasaba buli omu ali wano making a sure buli muntu gwomanyi ng'ebiro 14 okwezi kwa January avaayo n'alonda buli muntu togamba nti tuli bangi zenebwe sironda no ogenda kubeera public holiday buli omu aveeyo alonde njagala Museveni tumulage nti tuli bangi ate tukwatagana bamaze emyaka mingi nga bafuba okutwawulayawula batwawulira ku tribe mwemuli banyankole mwemuli bateeso mwemuli bacyoli mwemuli baganda temukwatagana naye it is too late for them kati sawa zino tuli muntu ki tuli
turi mumpochi fena chotwagala chechimu tesora kumwamba ke mtu wa miaka 8 agenda kutegerera fe kusemene achali we miaka meka esegera meka tifewe tuli tuino kusala we future ya bana bafe enzo toku ngama timuseveni ya sekiwari nga future yafu nga ye future ye eri already behind him Museveni alimu history ye fe future ye fe future we are the future so njagala kubasaba tusaleo future jituagala okumeramu emiti majako lachi njagala kubasaba mikwano changu akaliru kamwe njagala kubasaba umugendo kulonda togenda kulaba linya Bobi Wine togenda kulaba linya Musinguzi tokusa kuleba lina ezina Musaura noza kuleba Chagulanyi Senta Robert akabonero chi Megi Pisona yagenda kubera akabonero chi Megi Pisona kolambo tyabantu bala muli muwanvu nyo njagala kubabulira Mwena kufula president wame Mwke na kuwa mfinye president Nga servant Nga si boss Mwke na kuwa mfinye president Nga chali wa mwe Mwke na kuwa mfinye president Nga generation ya mwe Mwke na kuwa mfinye president Nga manyi elizimu ya mwe Kwae mwe kenyini Mwazikia mwke tone mwente kawano Mwke na kuwanga Akalulu kamekeka gendo kuleta amarwari emibaso marwari Akalulu kamekeka gendo kuleta emirimu emnyeto Akalulu kamekeka gendo kubalansinga epei ya kasori Keka gendo kumi ya cooperatives Akalulu kamekeka gendo okuteka zi factories awa no Keka gendo kumi ya uchirombe wa no Akalulu kamekeka gendo okubalansinga epei ya masanyalase Name mfune mutamu samwe Akaduru kamwe kekagenda okusala we tewali kuba bantu mboko kubanga batibali kutibakiriza kyekimu n'aba bakulu kye bakiriza so muzikiriza mikwano gyange obwire bwagenda kandi nutahare na ye temwerabira yemwe mwina obuyinza manyi nti twogedde nammwe mu nkuba kyobola batemweze bangi nnyo naye manyi nti bangi nnyo abali eyo mubatuuseko message eno mikwano gyange That was coming. I liked even how Bobby Young, delivered his message. So, actually, I'm going to trim it out and give it to you guys. Yes. Hey, go in there.
TV a police aya blockings abantu kabangaliza police zilinga kabangaliza police era kangezeko kulaga embere eno many people were blocked many people were blocked you can count these patrol cars that is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 yeah 13 patrol cars 13 patrol cars just because Bobi Wine was here at Kamwenge Secondary School a pitch yes, they have blocked people from coming here but these border guys were brave enough to come here and hear the message of change yes this is Kamwenge district you have heard Bobi Young at least saying a word Bobi Young has sent the message of freedom to the people of Kamwenge. Yeah, the police have blocked this road, as you can see. Moreover, 13 police patrol cars. Yeah, we don't have a medicine in hospitals. We lack oxygen in hospitals. And you also are on the news, on the traditional medias. Doctors and nurses crying that they are not paid well. They are not paid actually in this COVID-19 pandemic. They have not been paid by the government. Ah. The government Love. Is buying patrol cars, buying tear gas to stop Love. Bobi Wine, to stop the message of freedom. But come what may, come 14th January, the people know whom to vote. 14th January, we are voting for the umbrella. Chagulanyi Sentamu Robert. Yes, is the name. Yeye mbeera baganda bange ndoza mulabye ensonga lwaki abaana be Kamwenge mulaba boda zintono era netsawe kinene nyo naye nga abantu ababa tisiza I remember yesterday Patrick Amriat Oboy was here era tear gas yabadde mungi nyo Patrick Amriat Oboy ye yakozeseza force to enter the town era tear gas twasanza akyawunya naye ayene mbeera egena maso abaana baba blockings abaka baba blockings na yenga ebaze okulaba ngate ebawaayo message eri Kyagulanyi Sentamu Robert. Okay, yeah, thank you Sita wa Uganda. Yeah, that is the man behind the team Kyagulanyi TV. I'm sure you know him. When we come back here, the president is still with the people. They are donating. You know, like Museveni says that it is foreigners that he give money to Bobi Wine. I think these are the foreigners Museveni keep talking about. I don't know. Because they lost what to say. Kono java musibira bwa nagambye the president Yoweri Museveni atawabulwa ye dictator asembyeyo okubeera mu ggwanga Uganda. Asembyeyo enaku z'omwezi nga 14 tugenda kuba tumujjako Obusajja ono yeyembeera ngeravayo muzeyi yeyembeera yeah that is the situation.